mukyala esala ze zayiseemu ng'ono ye mukyala wa Ssegirinnya gwe bayita Gulikisi ali e Sweden. Ekyala kiraba kinene, kinyirira, kirabika bulungi nnyo. Ono omukyala Nnaalongo mulambirira ebiseera ebyo yali yagalana ne Ssegirinnya. Ssegirinnya yabeeranga atambula nnyo okugenda ebweru, yagendanga ebweru Sweden Netherlands weyo yapozingiranga wa Gulikisi era gye yawangaaliranga. Ne babegako awo Gulikisi ne Ssegirinnya baavumagana nnyo, baavumaganira ddala nga bw'okiwulira, ne beerangira ebyawa n'ebyawa. Naye oluvannyuma ne bawunzika nga beesonyi. Gulikisi olunaku lw'eggulo yagambye Ssegirinnya, Ssegirinnya aba yagala kugenda mu Paalamenti, sooka olinnye ennyonyi okomewo e Sweden ondabeko, tubeereko ffenna twogeraganyemu, nkuwe ku mikisa. N'amugamba nti ekikusumbwa kiri kimu, kukeera ku makya n'onjaba. Gulikisi yagambye Ssegirinnya nti ebigazi byakowakowedda byebisize Ssegirinnya ebisiraani, oba okitegeera. Gulikisi era n'abyogedde mu mbeera nga yeeraliikiridde nti Ssegirinnya ayinza obutafuna kaadi. Jjukira olunaku lw'eggulo abadde tensioni y'amaanyi nnyo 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 naddala eri Ssegirinnya n'abawagizi be, nga kaadi eganye okufuluma nga waliwo okutya okutuuka olwaleero kaadi ne bagirangidde ku makya. Ssegirinnya kaadi eyo yagiina mu ngalo ze, oba okitegeera. So mukyala Gulikisi alabika nti y'omu ku basinga okubeera basanyufu era nga tumusuubira essaawa yonna. Maybe ajja kugendako ewa Gulikisi akime kasente kanaamyemba okuba kampeeni zino, oba okitegeera. Yamugaye munnange ogwo okukyankala nakukyankalanya naawe n'okyankalanya beevuma nno bayirawo. Entalo za Gulikisi ne Ssegirinnya zaali nnyingi nnyo emabegako awo, kikazi kiriwo kinene nnyo bino ebikyala ebibeera ebuweru ebyekolera ssente zaabyo mpolampola. So kino kikyala kibeere kimwagalanga nnyo, kikyala ky'amaanyi. Sebo kyamugambye Ssegirinnya jangu tulabe nkunaaza emikisa kiri wano katusuubire Ssegirinnya nga ejafunye kaadi ayinza okugenda ku Sweden ewa Gulikisi atawumuze ku birowoozo alabe ekinaddako. Nze wasoma nno mwebale nnyo okubanga mutugobera, tubeera nnyo okwankula kitabu nga tukutuusaako bino bino. Naye nga ensi yonna nsanyufu, si Gulikisi yekka, n'abawagizi ba Ssegirinnya bonna basanyufu nnyo nga bw'okiwulira, kubanga musajja abwe atebe ne kaadi eno agikoleredde nnyo nga bw'okiwulira. Gurandi wa kabadde amukola mobilizing updates buli wamu ng'omuli awaali atuukayo to make sure nti ajjanjaba abantu, ebyobulamu ebikoze byonna wansi ku ground level ku maanyi ge abadde alina. Kitegeeza abantu baliredde omuwa ate nga tubamusapooti nze era tumusuubira ze ndaba ali Paalamenti kati, kubanga wakati awo sire bagenda muvuganya mukayembe nno semulabayo. Kale nze wasoma leo.